abo luganda balamusiza ko mwenna mu nyali ya mukama waffe Yesu Kristo katonda omulamu obulokozi bwaffe mwebale ku subscribinga mwebale ku likinga mwebale obuweereza bwa mukama bwe mulimu buli omu gyali banyinaze bakadde bange baganda bange namwe bato bange buli omu mu nsi mwenna mwe muli bannange bakadama bannange mbaagala nnyo mwebale okukola bamukuba kyeyo mwenna bamikwano mwebale kubeerayo mwebalire ddala kubeerayo nga mukola okola kirungi era kikulu tusabye mukama asobole okubanga abasobozesa buli omu okutuukiriza bambi ekyamutwala olwo nno olyokomawo ng'oli musanyufu naawe ow'okusigalayo tekikugana te komawo naffe kutulabako mukama mulungi mwebale abawuliza emboozi y'abasawo okuva gye yatandikira paka we tugikomekereza ebadde mpanvu nayagadde bwe nafunye bulaza ngaoyo ku kyaki nga tusabira ku kyaki emu ne mmanyako ku bulamu bwe katini n'enjagala tubugabanire wamu mu butuufu nga ndaba bingi bye saasobola kutuukako nga mbuuza abasawo b'ekinnansi nga ye engeri gye yali musawo wa kinnansi nga tewakyaliwo nsonga ebasa kumubuuza kintu kyonna tukimanye akikoze bambi musajja nze mulabyemu amazima era nga byayogedde byonna ku nze nzikiriza nti mutuufu era nabadde n'akookusoomoozebwa mu basawo abamayembe naye akinambululidde ate nange nenkitegeera bulungi kubanga tetwabeeranga mbamayembe abo owulira agagala agakwatako naye nga tegategeerekeka kumbe bano batutiisa bintu biba biwayalinga ensonga lwaki bikolera mu nzikiza nkakasa olugero luno lw'abasawo b'ekinnansi terukulese kyekimu naye nsuubira tetulaba bulabi tufunamu ekyokuyiga ebintu ebyo kambabuire ebyaddala tebiyamba yensonga lwaki n'abo baali balowooza nti bya mugaso gye bali ate bambi bamaliriza babivuddemu nga babiduseemu nga tebibayambye kubanga byo tebiriiko munne babiyita mpiso teyeesigamwa osobola ogyesigama ngaolowooza ngenda kubeerawo neevaawo n'ogwa kati ebisawo abasawo b'ekinnansi awo nga bwe mbadde nkyogedde abasawo b'ekinnansi tubasabire buli muntu yenna ali mu busawo bw'ekinnansi sitaani aba yamuwambanga nange bwe yali ayagala okumpamba kubanga obaako obuweereza obw'amaanyi obwa katonda kati sitaani n'ayagala akubbeko ekyo ekintu kyakulabako eky'amaanyi eri mu bwakabaka bwa katonda akuwabye ng'akuzza kusayidi tetubasalira musango aa naye tulina kubasabira nabo baveeyo mwoyo w'amagezi ajja babikulire ekisa n'amaaso gaabwe gazibuke galabe kuba kati bali mu buzibe tebasobola kulaba mwebale nnyo nzize n'emboozi emboozi gye ndeese y'abasumba nga bwe nabasuubiza nti omulimu ogwampeebwa ŋŋenda kugukola nga sititidde muntu n'omu wabula okukola obuweereza bwange obujulizi bwange obumalayo buggweerayo wano wadde nti mukama ate yandaze nti nina okwogerako ssebo ku byonoono byange bye nakola siri mutuukirivu n'akamu ekisa kye yanteekako obuteesi yakinteekako olw'okumala okukola guno omulimu ogw'obujulizi naye nange nayonoonanga era tobeeranga eyo n'ogamba nti mbu nze saayonoonako nayonoonera ddala olumala emboozi y'abasawo latha ey'abasawo tugimaze eno ey'abasumba gye tulimu abo abeerimbika mu kifaananyi ky'okuba abasumba abatuufu bambi nga tebo bakyamu tuze tubakoonako wali emabega abatono ngenda bba wakonze ku lwange nga nze katonda bwe yambikuliddeko nga sitiitiridde muntu yenna lwa nsonga bwe naatya omuntu sikoyera mwana wa muntu nkolera katonda ye yantumye nkole ekyo nze omu bwambikwira nendaba kyandaze n'enkikuuma nga kyamanyi sirikidde gwe togenda kuyambibwa naawe tulina okugabanira wamu osobole okuyambibwa kubanga abasumba bano ate be basinga okuba n'abantu abangi mwattu ekyo nno kyewuunyisa bambi ng'ate bababuza bubuza naye waliwo obujulizi butini nnyo bwa mirundi ng'ebiri mukama bwe yaŋŋambye mbu lwaki bwo mbuyitako buyisi ate nga nabwo bwali bukulu nnyo okusingira ddala oba n'okubuna obwasooka obujulizi obusooka bwe njagala ogabanako nammwe mukama alina olunaku lwe yanyambazaako ekikookolo ab'oku lediyo munyenye yaka fm nabo bagabanako nammwe naye eno ku tivi mbadde sinajja lunaku lumu ndi mu kyalo nali mu siniya wanu tugenda ku mbaga ekyalo bakiyita buyinja tugwa mu batemu nga tukomawo akalo bakayita manzi naye nga mu kugenda nali ne taata wange omuto ansingako katono ku myaka ate ne muganda wange era kumpi bwe twenkana bonna balenzi nali muwala omu kati tuba tugenda kaabwokaawo ku senti jema we nasomera tukiira ebukunda nafuna ekirowoozo mu nze ekigala okunzizaayo ewaka oluvannyuma lwajaja yali aŋŋaanyi nanga obudde obuyise buno saawa zigenda mwemu twasimbula 12 awo kitundu lwaki mutambula ekiro munaagenda olulala nti ffe tulina okukuba endongo omusota
nigumpita mmaso gwasoka nga gwina je guva wagwali gunyoka abana go gwalino mukolo ko gwali guvanze simanyi na yenga gwali munene nyo na guwo budde ninga bali bali bankulembedde nga nze njamba bako mabigane nga nsikatira sitambira ku speed yemu nabo nesuka ningureka ningugumikiriza niguitaone gugwerayo ntambula ke bigere bitono nyo maso nga 10 era musoto mulala ne guddamu ne gumpita maso nga guveri gulije gwali guva nago ne kugenda nga ne musota jino kabonero china nga minene nene yongera maso omusoto ogwo kusatu era ne gumpita maso jonna jiva side eno jida side eno ah ne nyimirira bali bandi wala na inga mbalengera niba ine bibozi bya ibanyumi imbozi zabavubuka abanyumi akubwala ibagenda sanga kumbaga tugenda kwana byo nebyo ninga obanzire yo kati mukuyimira nabo ne bachuke mabegani bala bandoza sibatu sitambule wa munabo mboza nego yagalo genda obatu yagala lwachi wekoza nyuma yagala kwekoza icho no chanyizo mainze sagala kwekoza ero okingamba obero nkula ko waya ninga afsiani nze nekoza kali tugende kati ne tugenda tutuka kumbaga twatuka kiro twatuka wo wantu awali wala sawa ndo zali zingide satu obanga kale zigenda kuwera twayite ewa ekaboko yuyo bukunda ne tugenda manzi ruzinga wawo walwa kalaka dako obano tuke buyinja wawo va manzo dabu yinja twali wajikaluna abamumanyi side zeyo nga inako embago waka embaga ngebidongo byafudde bivumbera twatambulira bwerere kati nga tugamba atudeye wakatwe bake abamu tugamba tusule abulala gamba no tudeye wachi sawa ziwera munana awundozo bamusanvu ku munana kubasayi na sawa neza ali munana musanvu awo tugamba tugende waka tukomawo tutuka kalo manzi omwezi gwali gwaka ngobuddo nzo gamba bwa misana wali wakakuba akambukiriza saidi ye chenguru tuba tukatuka ko bwetuti tubulayo katono nyenta nga bili okatukako ne wavaayo omusajja nayimirira maso nagamba wewe simama nitwekanga kuba twaita tusubira muntu bwatu tugenda olaba wali wabalaba sitami obusitami wansi bona ne bayimirira ababiri kubo bali bakutama jambia saidi ne saidi naye nga gatemagana yonanga moji baga wagazeno neno ababiri nga bakutte emiggo gine minene mbuli omugeza kale ku mukono gwange eguno bwe guti obana okusinga ko katini naye nga miwanvu nga minene munange jukubya dala ababbi nga batusimba ko ha nga tudduka nze nadduka nkutteko omwe saati kubano tatango yo mutomu lishidi gwe nadduka nkutte saati nenjuza mapesa kubana linji kwati de mabega na ngamba dduka ne tudduka ne tudduka kati bya malabando za mulemesa saati naje yambula nze naji ndekera kati ye nadduka nga ali bwerere esaati ngisigazza kati mukudduka omu yadduka addayo kumbaga je tuva omulala brother ange mugumya yadduka dawaka twali tubulayo bwalo bubiri bokko kutuka ki ewaka munange nga nkola ki nga nziruka nze nkwata lusuku mu lusuku omu waliwo nze yangoba atakikuba yalina ejjambiya kubanga waliwo ekiti ekyantega nengwa naye mukuntega ate ndoza ye yali agaludde nga ntuuseeko anteme nawulira atema kitooke era ekitooke ekyo kyagwa yakikuba ejjambiya egi ne kigwa ku ttaka nakikonfaminga enkeera nga nvaayo nti kyagwira ddala kyonna munange ekiti akyo mukuntega ndoza ye ate bwe yatemeramu ki ekitooke yali yakutema nze kakati bwe namala ko olusuku nenkwata omusiri gwa lumonde omusiri gwa lumonde ogwo mwalimu obuwogo fe waffe we tuba tusimba lumonde tumanyi otteekawo obusipeesi awo obusigala mu makati g'ebikata muwogo mmalako nyingira ekisaalu ha bwe nayingira ekisaalu ngenda owiira we ninnya okugyayo ekigere nga tekivaayo bulungi ne mmanya kati gye ngenze waliyo amazzi nalina okukoma nneme kweyongerayo kugwawa mu bitawaana kati ono eyali angoba ndooza wano we nagwira ate naye yagwa kati ngenda okutunda emabega nga sirabayo muntu angoba kati simanyi butya kirowoozo bwe kyamuvaako ku ngobeera nze gye nnali nsigadde ngira naye nze nnali muddusi era ku senti gye magawozi bo bammanyi nze nga nkwata ekisoka oba ekyokubiri we nkwata ekyokusatu ekisaawe nkifuluma nze nga sidduka ne badduka nnali nziruka kati nakozesa emisinde mingi ndowooza wano ne mmuleka emabega bw'aba yagwa naye munnange bwe ntuuka ne mmanya nti gye ndi wafu nalina okusala amagezi okudda emabega kati nakomawo ntambulira ku ttaka nga neewalulira wansi nga baamagye bano abali mu kimu training bagenze ku lutalo paka we nakomawo mu bikata bya lumonde omuli obuwoga
nga naye nali ntuukidde ddala wansi ddala omusoko gwali munene nga gwe gusembayo ku kisaalu bwe nkomawo ne nfuna ekikata ne mbaako we nsitama nga waliwo kati ka muwogo katoototo ng'omuntu ng'ositami nga kakubikira awo ne mbeerawo naye nga katangaala era nga nze amaaso gange gatunula paka eri mu lusuku gye twali tuvudde okuva ku kkubo ng'era n'ekkubo ndiwulira we wabaawo omuntu ayitawo b'ekidduka kaakati ekiseera bwe kyayitawo abantu bano bana bonna baakomawo ne bannoonya kkozi baakimanya nti gye nzikiridde nina okuba nga gye nsigadde tewaliyo kkubo liguyitayo kugguka kaakati baakomawo abamajambiya babiri n'ab'emiggo babiri baali abasajja bana ebiseera ebyo byali nnyo bya bijambiya abantu baatemerwanga mayumba gaabwe ne mumakubo ate ng'olumu babasanga babajjemu ebitundu ebimu oba olulimi oba ebitundu by'ebyekyama mu mbeera eyo kati munnange nga nkola ki nga bannoonya buli muntu ku benta bbiri okuva w'oli lumu bbiri we bampita nga tebandaba naye nga nze mbalaba naye ne nsaba ku olwo bannaye nasaba essaala zonna buli kigambo kye nali mmanyi nti kisinza mukama ne nkimalayo kubanga nalaba nga bagenda kusooka kundeepinga ekyo kye kyali kisooka kozi nali mwana wa mbuwala bamale ndoza banzite oba balina ebitundu bye baali banjagalako sisoka kulimba naye mu biseera ebyo bwe kityo bwe kyali gwali mwaka natula P7 2013 kati 2004 awo nali mwesi 1 wenagwira mbatemu abo ne bagamba ebigambo bino nga balaba bambuliddwa naye nga mbalaba bampitako wano buli omu ku bintu abiri akawala kano olaba Katonda akabiseeko akasubi netakalaba akyayina ensonga nene gyakagaza omu n'agamba nti ye kituufu tolimbye omulala n'agamba ewaabwe baba balonzi kagende kali enkoko yaako omulala n'agamba kituufu kalina kugirya so mu mbeera eyo nabo bennyini kye baali bagenda okuntuusaako balabika bakimanyi nti kyali kirina kuba kikambwe era nga nalina kufa nti naye Katonda eyansikako akasubi nina okumusinza ayina ensonga lwaki akyandese bannange ensonga ya bujulizi bwange abantu abamu be bagamba nti nali muyaye mwabatamanyi mwagala okumpakanira naye nga bana babagamba abaoli awo abammanyi tebabalimba era nawaliriziddwa ogenda okubaako ebifaananyi ebimu byenta mbibateerayo mulabe ennyambala yange yokka yensooka okukulaga nti saali muntu wa mwangu nali muntu atakyaswala nga nswaza buswaza nali muntu eyakolako bye nasobola binkakasa nti byali bingi nga bye nalekayo bye byali ebitono ate ng'obaoliawo ndabikasaa bimanya nabumanya nti gyebiri oba okwerekereza naye nga ebyali ebingi nabikola ki ensonga lwaki nasazeewo nkole mukama yambikako ekikookolo nantaasa olunaku olw'okufa bannanga ofanga essasi n'otafa jjambiya nekubeera muggo gwennyini kabeere mubbi nga bamukubye emiggo paka waafa obulumi bwayitamu okutuuka okufa nga naye abuwulidde kati nze naliko amajambiya naliko n'emiggo n'abasajja bana okusooka okwebakako bamale bakutte mu ngeri yonna oba basoose kukola ki kyonna kye baagala bikozi baateekanga abantu ebitiimu bukyala bwabwe oba mizingunyo okugaana yabatta mu ngeri enkambwe naye mukama yantaasa era ŋŋamba lwaki obujulizi obwo tobwogera bannange n'ekyo kye kimu ku bujulizi bwange kale nja kubamba balulira ebyonoono byange bye nakola musobole obimanya naye nga mu ebyo kwolwo olunaku nze kyantaasa nalaajanira nnyo mukama ebintu bye nze nkola ebirungi nti mukama njagadde nnyo obuwuka mbuwadde emigaati gyange njagadde nnyo ebikunembi mbibbira sukaali waka n'embiwa njagadde nnyo embuzi jeja yatugano ziteeramu omunnyu mazzi naye nze nziwa nengula n'ogwange ku sente zange bwe mba nonera mukama ebisolo ku ttale mukama mbireetera ebyokulya n'ebitali byaffe nabyo wembisanga n'embiwa taata bwe ngenda kusibayo embuzi ku ttale wensanga ezezingiridde oba endiga mukama nazo nzikyusa wadde simanyi bannyinizo twayira mukama ezaffe ebyokulya oba ozikyusa mu bisiikirize n'ezitali zange nzikoleramu ekisa mukama sireka kintu kirala kubonaabona kuba byonna bitonde byo taata kabaka bakabaka mukwano tompaayo okufa kati nina mukama nagamba ndiyamba ku baana abato bwoliba mpadde obusobozi wembangibwa ebintu kasasire mukama emmere ngiteeka ebbali embazi giri oba enkoko mpa obunyonyi obuberenge mbubbira omushere n'embuyira awo mukama ng'ate mmanyi nti nno mukama taata wakati banzikiriza naye nze mbikola nalaajan naye nga byonna mbikola kutaasa bulamu so olina okubaayo ebintu bannaye mu nsi bye wali okoze ebirungi byosobola okujuliza mu kaseera akazibu nze namboozi y'abasumba era nga abasumba bano nadde siri waakubaatula mannya naye ate mukama ŋŋamba bwe siibaatule mannya kati abalala banaabamanya batya abasumba beŋŋenda okwatula amannya be naakalabako Katonda bwe yakambikkulira ng'obuweereza bwabwe bwe buli ku bikukujju
era nga sibasalira musango nti okubatula kwabwe ndagira abasabirayo baveeyo nno ekyo nze si kyekyandeese ne bennyini nnyini abasumba bengenda okwogera nabo bennyini sibagamba nti bave mu busumba nedda muntegeere bulungi abasumba abo baawambibwa omwoyo gwa sitaani okubakozesa naye nga balina kubeera baweereza ba Mukama katuyina kubasabira nga nange bwe nabagamba nti sitaani yali yandabamu empeke ey'okumpamba mbeere nga mbeera musawo wa kinnansi n'abasawo ab'ekinnansi be mulaba bonna balinako obuweereza mu bwakabaka bwa Katonda obunene kati abasumba bano si bakusalira musango nti nabbi gundi mufere musumba nedda tugenda kugataamu emikono gyaffe yenjawulo eyandeese tubasabidde ogwo omwoyo gw'abawamba gubaveeko balekere basigalireyo mu buweereza obwo bwennyini bwe bali mukozi kisoka balina abantu bangi nti tebaaligobereddwa abantu abo singa tebaliiko maanyi kati amaanyi ago sitaani gaakozesa ge yafuula agage nga te Katonda ye yagabawa bagenda gasigaza nga ga bwa Katonda ogwo bwa sitaani ge tuba tujjawo basumba abantu ba Mukama bwe batwale mu ggulu so si kati basumbira gye basumbira ng'abatwala mu geyeena mwe bali nnyo okumpuliriza n'okungumiikiriza ntandise n'omusumba aso ng'era ekimu ku byo ekyadde kirowoozesa okuba nti kiyinza okuneraliikiriza mumanyi ndi mukyala muzadde kati nga niŋŋambamu naye kati bano banene gye ndi omanyi naakalokoka nze ndi mugole kati nenveeyo njogera erinnya ly'omusumba oba nabbi nze yagenda kunzita bwana batanzisa ate omwana wange omwana Katonda ye yamumpa era obukuumi bwe abuyina bwe tunaatiirira abantu bano ne tubatya olwaffe okututta nga nze omuntu omu ngenda kufantaasa enkumi n'enkumi z'abantu kale leka nfe nga Yesu Kristo bwe yakola n'atufiira tuleme kufa ffe tuwone naye ng'abantu nammwe mununuddwa mutegedde amazima naki ekyokukola omwana wange yayibadanirakkiriza Katonda yamumpa ajja mukuuma ate ne waba wakufa era nja kumusanga mu ggulu oba ye okunsangayo ebulabirizi nga nvuddewo Katonda yalabirira abantu be era ne weba tetoliiwo ng'abantu ate kati baaba afa abaabwe tebaliiwo tebaya tebanywa so kankole omulimu gwa Mukama nga bw'ayagala ngukole kubanga ekisinza okunsanyusa nze banayiga mulaba ndi musanyufu nalabiddwa ddala nga mpereddwa ekisenge ekyange ne nkirabako nga Mukama obuweereza bwe ndimu musanyufu nti mbikute bulungi nga kyennyini kye yasuubira era bwe nkituukiriza nina ekisenge kiramba nze mu ggulu gw'olaba nja kumawo n'emboozi eyo ey'okuba nti ndi omukwawa abagira ne Mukama abaffe mulaba oba simulaba kubanga bangi mbawulira Katonda munyumya naye n'okumulaba ne mulaba era nange nja babuyira emirundi bwe mbanga nali njogeddeko naye gye nasobola ate muggulu nagendayo oba saatuuka ebyo bye bigenda okuddako oluvannyuma lwa kino omusumba asookera ddala mu bonna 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 ndowooza oba nabbi muwulira nti nabbi ndowooza nabbi omusumba eyasookera ddala mu bantu Katonda bye yasooka okumbikkulira n'andaga nti mu bwakabaka bw'omu ggulu mu nsi y'omwoyo taliiyo n'omu mu basumba nga gy'ali mulamu ye Samweri Kakande ndowooza ye nabbi Samweri Kakande owookubbiri wano bayitawo Kaleerwe awo wabeera Kaleerwe bayitawo batya awo wandegeya ndowooza naye kubbiri Mulago ka Samweri Kakande sebo nkusamu nnyo ekitiibwa kubanga ekisooka oli mukulu mu myaka kunze naye nsuubira kino kye njogera si nze ensoose waliwo abaali bakyogeddeko kati ndi mukikkaatiriza nga kye njogera si kyogera lwakubanga nali nkiwulidde wabula nakirabikiddwa sikusalira musango n'ekyokola mu bwakabaka bw'omu ggulu tolinaayo n'omu gw'osumba agenda buyingira kati kino kiyamba ani gwe agenda w'omusumba Samweri Kakande oba nabbi Samweri Kakande ng'osumbirwayo tandika okusabira omusumba oyo ate naye weesabire kubanga tugenda kulangirira okusabira owamu bonna mmwe abasawo b'ekinnansi kuba kati mmwe mutubatwalira mmwe nga mubuza abantu mwasitula amasabo eriwo okugajja gye gaali gali ne mugateeka mu kyaki okubuza endiga za Mukama tubasabire ogwo omwoyo ogw'abawamba gubaveeko mulotule obulokozi muweereze mu mazima n'obwenkanya abantu be musumba bagende mu ggulu nalabye holo yo nga yonna ejjudde abantu abafu era wabaddewo emmotoka ejjanga etikka omu ku omu buno nno obujulizi bunene era abantu abamu be nabuwiddeko abatono nnyo benjogera nako ku bintu byange baŋŋambye kati ekyo ekintu togenda kufa ko nze kale kanfe naye nze mmanyi bulungi nti eyo holo mu Uganda kutaka gye tulina esinga okubeera ennene ng'era esumba abantu bangi era kano ayinza okuba yaddiriramu olwa TV zetakyalaba mu kibuga naye abantu abayina nze ekyo kinkakasa ate nga bangi kati abantu abo bangi bwe mba nga nnyambyeko ku bo ne balokoka mu byaddala oba ne bamanya butyayo bayinza okwerwanako
baleme kulowooza nti eyo gye bali gye bagenda okiyogenda muggulu nga tewaliyo n'omu agenda kwesanga mu linnya lye nga lyewandiikiddwa mu kitabo ky'abalamu. Bwe mba nga balokokedde ku nze, ekyo kinnyingiza eggulu era n'embeera mu bitiibwa nga ndi musanyufu ne Yesu wange eyantubye okujjamu namujinga mu bikajjo oba babita kawukumi mu bijanjalo. Bwaliwo omusajja omukirumira yali ayagadde okujjamu kawukumi mu poliisi, ebyamutuukako buli omu yabitegeera. Nenze sikyatya kufa kubanga gye ngenda kati Mukama yamaze okundagayo nti walongoofu okutya kutiisa nga tomanyi gy'olagayo wafaanana naye wange Mukama mulungi yandazeeyo kale ne bwe nfa ndi mumativu era ngenda kukola omulimu gwe paka ebbanga lyangeredde okumalamu nga siinaako muntu yenna gwe ntiitiridde wadde okugamba nti nkubikkirire ne woonaabeera ani. Bwe mbanga gwe ssebo omukulu kitidde ne nkwatula ate nga nkyakwatula kubanga bingi ebikyajja gy'oli era njasigala mbyogera paka woona alongooka naye ngenda kubeera omu ku abo abagenda okubanga nkusabira kuba sowa kuleka bulesi bwotyo ate naawe sikwagaliza kuzikirira sina n'omu gwe njagaliza agende mugayeena. So Samuel Kakande nabbi ekkanisa yo yonna yabadde okuva wansi wetandikira eholo y'ennene bwetyo ng'okutuuka waggulu eri buli wonna bafu bepanze kubannaabwe nga bapanze paka gye bakoma nga temuliimu muntu mulamu n'ogu gwe nga oli awo wabweru naye wabadde olina bakanyama booleese mu mmotoka nga bafulumya emirambo egyo nga bagisonseka mu mmotoka n'emmotoka nga babateekayo buteesi nga zino kuzikabangali naye emmotoka eyo yabadde nga zino takisi nga teziriimu mito bwe ntyo nze bwe nabalabye nga babavuga naye babatwala ne babayuwa ewantu babadde babayuwa mugunnya ne bakomawo ne bano n'abalala paka mama mazemu mu chachi nesigala nga nkalu nga gw'oli wawo wabweru ng'oyimiridde bakanyama bateekamu abantu mu mmotoka bwe batwala ebakusangawo bano n'abalala bwe kityo bwe kyabadde. Tugenda kukusabira wamu n'abo b'osumba bekikoze obubi munansonyiwa naye nze nabagamba nga ntandika sajja kwogera bye mwagala kuwulira najja kukola buweereza bwa Mukama era bwe ndimu. Kati ekyo nabbi Samuel Kakande kiwedde. Omusumba kati takyaliwo ne bwe simwogerako kubanga kati yafa ate nga bagamba yafa amaze okulokoka. Si kirungi kwogera ku muntu mufu ekyo kyaggwa awummule mirembe era Mukama amusonyiwe byamusobako wabanga yafa amaze obyenenyeza omusumba Pastor Yiga. Omusika simanyi nayo musika bye yakoze nabyo twabirabye kwigala like father like son kati ekyo kyamaze okweraga eri ensi nti kati abonewe sibogerako amazima Katonda yabaanise. Nasangako omuwala omu e Dubai nga yayita wa Pastor Yiga bambi nga bwe bayitayo nga bajja nga bwe nasanze n'omuwala era omulala era e Dubai nga yayita wa Kakande oyo nno bannange yampeereza nnyo nga nsindika owa Samuel Kakande. Bwe yamanya nti bwe nve Dubai bwe ntuuka Uganda sinayo kintu kyonna n'angamba Samuel Kakande agenda kunnyaniriza mu bitiibwa njagale ampe buli kimu ne mugaa kale nno bambi olaba oyo gw'oŋŋamba obubaka bwe nabufuna dda siina bwe nsobola mukola ki ng'ayina amazzi balina bye babawo okujja nabyo bayiwako mu mazzi gano amalala aba agakekkereza gamutambuza ebbanga ki ddene ndowooza ge gabamu emikisa gyabwe okuganja gye balaze n'okumawo ne ssente zireme kukola ki be bamanyi ababireeta saayina kye nnatwala kati nnasanga omuwala nga yayita wa Pastor Oyo Yiga nga ayina akatambaala ayina akabiriiti ayina ejjirita ayina n'ekifaananyi kye n'ettaka ly'omukyaki bamuyolera ettaka ne bamuguza emitwalo gy'ekkumi simanyi akatambaala yakagula oba emitwalo ebiri ejjirita oba yagigula enkumi bbiri akabiriiti oba ate kati kaali kaaki n'ekifaananyi kye oba akabiriiti kaaliko oba tekaaliko naye waliwo ekintu ekyaliko nga kyewuunyisa nga ayina akafaananyi ke mu ssimu essimu zino ezirina kava nga yakateeka wansi. So omuwala oyo nga buli nyumba mwe bamutwala akomawo nga buli nyumba bamutwala akomawo nga nsangawo ku ofiisi ne webanga tansanzeewo nange bwe mba ngenze n'enzira twenyumizaamu manyi we mwetuuka eyo ha mufuuka ba mukwano ate ggwe mu nyumba yo kyekiganye nti kino ate ggwe ne mugaana ye bwe neebasenga nina obubaka bwe nkufunako bwe wali ojja wayita wa musumba ki nga ndaba nina ebintu bye ndi mu kwokya nga mbijje ku ye naye nga biganye okujja namugyako ebintu mbyokye naye ne bigaana okujja omuliro ne gwaka eno yonna yonna naye nga biri wakati tebijja nga bikibi ne biyinzaogaana okujja ttaka linze lyemmanyi nti terijja nagamba nayita wa musumba Yiga yampa ettaka nampeerako nejjirita simanya n'akatambaala n'akafaananyi ke kaakano nkayina neŋŋamba wayita wa musumba Yiga byeyo bye nadde nkujjako mbyokye ne bigaana n'abimpa bwe yabimpa ne mbikowerako omuliro
nembi kolera ko muliro nembi kumako nembi ocha kolera ko muliro nembi ocha mulinya ya Yesu Kristo katonda omulamo nembi ocha nembi kolera ko muliro gwa Yesu Kristo namanyige gonna mbane base nembi sula mukasasiro kasasiro yo wetu musula yo bayina je bamusula je bamusanga bamutwala monange yigananga siwuno musonyo ina bagambi ngabwe natandise nti katono mutabani we yanetedde bambi okogera ku mugenzo oyo kubanga fetwa itulozo oboli awo bamuwayiriza naye nze bilishe nalaba koze omuntu bwanzijidanze mushyote ngeri jajja muje manyanti ebadde ya bulunjo babubi bwe yajja yali munyivu naye tayantukirira waliwo akatebe maso gange ko yakoma naye nga asibye mitafunga mukambwe naye nga tava mu kigambo neki Katonda ya muzibu wa mwate ya mwa manyi kogela wa dobu vumu. Nenga atuya nye, nga mukambwe, nga anyizi, nga wila ndoza singa nsembe ila ya gala kumkwa tanje mwedo koli. Nete ya sobola. So, mbuyi nzobo ni mmanyanti ebintu yote bya butukirifu. Bwyalaba nga ambije kwa mtu we, kati yali anyigi de, wachi mujia kumusuzo omunyama, ndoza bibachiita. Soba na imwelongo se, mtawani wa pastor Iga, pamita juniani, pwila junior, jemba. Ndoza ejemba junior. Sebe olimuvubuka mutombo, olimuvubuka munange, erange kintu kyokola ekyokusumba abantu si kibi nakamu. Naddala bwe kibanga wayitibwa, nga toweronda ku lulwo. Abantu be musumba balina ebizibu bingi. Babakkirizaamu mu abatwala nti mubali ow'emyoyo okubakendereza ku stress gye balina olw'ebizibu. Baddukira gye muli nga baagala kubayamba. Katwe mbaddako ne mbazanyisa nti watambuza omuntu omulema. Ng'omulema oyo wamuwadde buwi ssente. Mbaddeko mu mboozi y'abasawo ab'ekinnansi n'omwami Katumba Zaidi. Ng'era sitiru awo obujulizi ku mugenzi taata oyo taatawo. Oyo nno nze yali kitange era nange because nze abenga bimwe mu nzaala kati gw'oli mwannyinaze. Nina okugambako. Temukola ssente kusindiikiriza bantu ate kubatwala mu muliro. Ssente bwe baba nga mwakuzifuna kubanga omulimu gwa Mukama gusasula. Ajja kubasasula naye nga n'abantu be musumba ate n'eggulu baliyingidde. Muleme kubalyako byonna ku nsi, mubalyeko ssente zaabwe ku nsi ate n'omwoyo gwabwe era muguzikirize. Ukyali mulenzi muto osobola okwetereza, muleke kulowooza nti babalinako bubezi mpalana abamanyeko ebyama eby'omunda, muveeyo nga mulowooza nti abaagala baagazi. Balumirirwa bano abantu abaddukira gye muli mu ngeri y'okuba nti babeesiga. Omuntu wakwesiga beera mwesigwa. Nze nabagambye bwe nti nze okufa kwange kigenda beera kya ssanyu era ngamba bonna we nfiira buli akiwulidde ali yagala okubeerawo mwe mutendereze nga butendereza linnya lya Yesu Kristo tewabaawo n'omwankaabira nze nja kubeera musanyufu gye ndi kubanga gye ŋŋenda namaze olabayo nti walungi tewaliyo nzikiza kigenda kubeera kitangaala ayo mumaze omusumba omugenzi ne mutabani we Jemba Junior mwetereze temuva mbuweereza mimba nga mwayitibwamu tugenda kubayambako tubasabire nga namwe mwesabira muddeeri Mukama mumuweereze kubanga olwedde endiga muzirina naye okusinga muddemu mwatula obulokozi bupya muleme kuwalabuwa by'abantu mwebale nnyo omusomba bakuyita loni ku ATM omwami ow'oluzungu Blanche ya Kakandi bangi mbayite mukimanyi nti eyo Blanche ya Kakandi eya loni sebo owekitiibwa omukama wa owekitiibwa tankiswaye bwe ntikwa tuli mukama wange naye owekitiibwa mukiti mwonna mwoli ekyobusumba nkuwereddemu ekitiibwa temuleetera abantu kulowooza nti babawalana ng'ebintu bye mukola bwennyini mubimanyi si bya butuukirivu toli wa amazima n'akamugwe newe sikugendamu bw'oba ng'oli Blanche ya Kakandi kekandi nga mukama yamubikulidde bw'atyo ate nga gwe Blanche ye siina budde bwenyinza nakumalirako tusaba we tuba tubasabira omwezi gwe tugenda okubalangiriramu okubasabira nammwe mwesabire mwatula obulokozi kubaka temuli balokole bye mukola mwerimbika mu balokole kusiga kifaananyi kibi nti abalokole babbi bafere kyokka nga n'abatuufu bambi gye bali wakubadde bayinza okuba nti be batono n'okumanyifu si bamanyifu ng'ate mmwe abamanyifu abangi mwe mukola ebitali bya butuukirivu okuvumaganya eddiini yaffe Yesu Kristo gye yaviirako okuyiwa musaayi gwe atununule tuleme kufa mwetereze omusomba omulala Pastor Kula Imerida Namutebi mukyala gwe nasabirako ewuwo nali mwesifiri 2006 omuntu yali nnina ebizibu bingi nandeete wuwe Lugala eyo ku Liberty bwe walagira okuzibiriza nagaana era bwe nagaana okuzibiriza gwe wakiraba nti sizibiriza of all people kubanga oyina abantu bangi waŋŋamba nti tozibiriza nga gwo neegambira ne nkugamba nzibiriza nuŋŋa tonnimba era wambuuza ndabyeki
nenkulimba nti sina kyendabye Pastor Kula Imelda Namutebi size basalira musango wabula njagala tubasabire nga imwesabira abantu amwawo bonna bemukulembeddo bambye bazikiriza emyoyo gyabwe bali innocent balina kye bamanyi bamanyi muli baweereza ba Mukama kumbe you are the gospel whisper Devil whisper, we baba yita ndoza muluzungu, muna ansonyi wa. Devil whisper, be mutendeleza na inga mweli mbise mwenyari ya Yesu Kristu. Mushala gwe ofukeche nyanja, babi yita batia muluzungu? Mame yidi. Ofukeche nyanja, Mr. Sawson yali ku kamera, ye oluzungu lwange, chine manchi, sindika uwete mgamba walu wampe byo kwogera. Nebino bye njogera bipya nnyo mu matugi, sitabi ulirangako. Afukeche nyanja, Meme yidi, okuva wansi na kumamu no mchiwatu. Ebintu ebyo twali tubiwuliddeko. Era nabiwulirako nze, nayenga sinakulaba, sabi twala. Kino kyenjogera nze nakulaba. Nti kitutte bbanga, naye obuweereza bwo obuluddemu. Era okuva ku olwo tewaliwo kyali kigambye nti tuwidde Namutebi nga yatula obulokozi. Kitegeeza okyali mu maanyi ago gw'oweererezaamu. Bingi ebyakuwanulizibwako nze nga nze bye nawulira naye bye sobola kwogera kubanga sibirinaako bukakafu. Njogera kyange kye ninako bukakafu. Naye nga bye mpulira obuwulizi ebyo byo bingi naye nze bye byempulira sibitwala. Njagala kye mmaze kulaba. Katonda yakumbikkulira n'akundaga naye sigoweka yasooka okumbikkulirwa n'amaaso gange nga seebase. Wambuza. Lwaki tozibiriza kubanga watulagira nti tuzibirize otusabire buli muntu ensonga ya mulese asobola okugitukako naye munnange nze sikiriza mbasumba batugamba kuzibiriza nga ngenze mu chachi kyekinkumye n'omusumba gendi kati ebbanga lye mazeewo sinawirako nga gamba nti muzibirize mbasabire era kyekinkumye okuba nti mukirizamu lwaki mwagala okusooka okuzibiriza abantu kiki mba mutagala balabe lwaki omuntu okuzibiriza omala kumulagira leka omuntu waba akuzibiriza yalina okukiwulira n'akifiiringa n'awulira nga yeetaaga okuzibiriza ayogere ne Mukama nga muli kimetero okuba nti bwazibiriza agenda baamulaba mukyala Namutebi Imelda Kula ofuuka mimeidi era wali kyennyanja ng'ekinsuti kyo ku kituuti tekiyimirirako wali mu bbanga nga mmaaso eno okutandikira eno oli muntu era wali okutta omuzindaalo ogwo ng'oli mu kusabira abantu nga nkulaba nga nkutunuulidde gwe alina okunjatuza obulokozi naye bwe wayogeranga nti twatula obulokozi nagaana okudda nga mubyoyogera kubanga nali mmaze okutegeera ky'oli ng'omutima gwange gwennyini tegukuwiramu mirembe Mukama n'akundaga mukyala gwe toli mutuufu mu bwakabaka bw'omu ggulu era tolinaayo muntu gw'ogenda kusomba oba gwe wali osombyeko mpozi nga yavaayo buvi n'afuna omusaana gye guli gye gwakira naye gwe abantu bazikirizo batwala mu geyeena kale naawe Katonda yakundaga bw'omala okunkaza ejjo n'ombuuza nkubuyire kye ndabye n'eŋŋaana okugamba kubanga nze Mukama yali yannyamba siri muntu wakwogererawo saawa eyo nga ndabye ekintu n'ombuuza okakasa tolina ky'olabye neewakana n'eŋŋaana wawalirizibwa okuva ku kituuti kyo Noka wansi. Omwaka ogwo gwali gwa 2006. Bwaka wansi. Nojja ng'oyita mu bantu ng'okola emikono bw'otyo, okola emikono. Abantu bonna ne bagwa, abasinga obungi bagwa. Saagwa. Kati noddayo ku kituuti nga sigudde. Noddamu nojja omulundi ogw'okubiri, nodda mu bantu. Nojja n'onkoonako. Neŋŋaana okugwa. Wanyiga. Nomalako service eyo ng'onyize naye ng'amaaso toganzijaako wali osaba nnyo naye ng'ontunuulidde ate nga nange buli budde mba nkulaba kaakati n'addamu ne nkusanga omulundi ogw'okubiri waliwo awo mu ttawuni kyenjukira ennyo twayita Nakasero waliwo hoolo mwe bantwala yalimu enzikiza eyo gundi yansobera yalinga y'aba amayembe ne baŋŋamba mbusimanya abantu bonna abali omwo mbu ba Illuminati mbu era bo beerabako emikira bona bokka eyantwalayo gwe walimu mukyala Namutebi bw'atyo bwe yaŋŋamba mbu naye nze bwe mba siriimu mbu sisobola kulaba muntu oyo ng'alina omukira omukyala oyo eyantwala omwo yaŋŋamba ebigambo ebyo naye olw'okuba enzikiza omwo yali ekuttemu ng'akatangaala kajja mu luvannyuma ate nga katini oluvannyuma lw'okuba ng'omaze kulwamu nnyo amaaso ne gamanyiira naye nga w'oba oyingira bw'oti mwana watu ngeto sana kulaba ugenda kutula. Wabula atenga wabawo omuntu akutwala n'akulaga nti kati awugwe wali ekifo kyo. Ekyo nakyo ne kinneewuunyisa nnyo naye nga kyali omwo mu ttawuni. Wabula twatambula tuli na maaki nga tuvaayo nga tulaba nzikiire Nakasero okukoma weno ku Yamaha tugende mu paaki nkadde. Sisobola kujjukirawo kati ne bw'ombuuzaawo. Naye nga era n'addamu ne nkusanga mu kifo bw'ekiti eky'enzikiza era ne baŋŋamba bwe batyo mbu buli muntu ali omwo be babakkiriza mu Luminati mbu simanya mwe mwerabako mwekana mweke emikira
ekyo saakifuna mu bubaka naye yantwala yandeeta ye yanyumiza bwato. So nsaba nkyana mutabi olina abakugoberera bangi, nze navuddeyo okuyamba ensi ebbanga lye mubuzizza abantu ddene era emyaka mingi nga mukulembera abantu mu ngeri y'okuweereza nti balokole, ng'ate mwe ababukulembera mumanyi ekituufu ekiri mabega wammwe, mubabuuza bubuuza, temuzikiriza abantu ba Mukama. Katonda talina mwana gw'ayagala afe, abaana bonna abaagala kyenkanyi. Kyovola we yali atufiirira teyayawula mu ggwanga, ffenna yatufiirira ng'ayagala tubeere balamu, kye kyamutuusa okukomerera ku musaalaba afe ku lwaffe tuwone, ku nze naawe ffenna atwagala, ku lwange naawe ensonga lwaki komererwa era okufa ku n'okuzuukira. Agenda tutegekere mu nyumba ya kitaawe ejjudde ebisenge bingi okulaba nga naffe tubaako ebisenge bye twewangulira okubeerayo naye nga tusanyuka. Yatula obulokozi kulembera abantu obanga wayitibwa, nze mmanyi oteekeddwa okubaako ekyo ekisa n'amafuta ga Mukama, yensonga waki sitaani yakulaba n'akuwamba akuggyeko ekyo ekintu Katonda kye yakuwa, osobola okwenunula nga naffe tukwatiddeko. Sazze basayira musango wabula nazze kubatereeza, mwetereeze kuba amazima mugamanyi. Omusumba omulala ye kiwedde yabuvaamu naye kati mpulira yabuzeemu. Mpulawiddeko wa musumba Kayiwa eyamulokozza obulokozi, ye musumba Kayiwa nawiddeko musumba Kayiwa nga yeyaddamu n'amulokozza obuki obulokozi. Kiwedde muwanguzi wali wali namulanda eyo najjayo emirundi gye ejo esatu, era omuntu yali asinga okubeera ku lusegere baba muta Pasita Katende kati yakolawo ekyaki ennamasuba, oyo ate yafuuka mukwano gwange. Benjogera nkumanyi sigambu sikumanyi, era bwe nali nina okujja okulaba pasono nasabwa emitwalo kumi mu bbaasa, ng'ebiseera ebyo nze mwenajjira ze nina okusasula nkulabe bwe mba njagala kukulaba kinnoomu. Era musumba oyo Katende yeyangamba nti towaayo ssente zo kubanga oyinza okumulaba ate kyoyagala gwe n'otakifuna ate ssente zo ne zifa. So nantaasa mu mbeera eyo. Kakati kiwedde olina ekintu kyewakola bye wakola bya mirundi ebiri. Ewasookera ddala kyewasooka okukola olunaku lumu walagira naliwo ku kyaki n'ogamba nti ogenda kutonnyesa enkuba ku kyaki okwo. Era enkuba yali tekutte ate kyekyewunyisa omusana gwali gwaka nga gwakira ddala. Naye wagamba nti ogenda kutonyesa enkuba mu musana ogwo, kutonyesa enkuba olwono kyetera okuba nti buli muntu ali ku kyaki okwo agenda kufunayo ekyamagero munnange n'okituukiriza. Tuba tuli awo nga wakakimala mu kamwa n'ogamba nti olagidde ng'okozesa amaanyi ga Mukama ge yakuwa eyakusindika okujja okusumba abantu be, enkuba etonye. Olwakimalayo bw'oti enkuba n'eryoka esimulukuka n'eyiwa nga nyingi, enkuba bannange yatonya. Naye ng'ekisinga okunneewuunyisa, omanyinza bwe mba mu kifo mba nneetegereza nga bwe ntunula ebweru wa kyaki ng'omusana gwaka teri nkuba, naye nga kyaki yonna n'okugyetololawo kanga enkuba efukumuka ku kyaki kukka amazzi gakulukuta awo wabweru ngamba ye maanyi kigano manyi wajja n'amaanyi yonna gye wayitira gw'omanyiiyo wajja n'amaanyi. Kiwedde namulanda muwanguzi ng'oyogera bwogezi nti kiwedde era ne kibanga bwe kityo. Munaye mukunoonya ebyamagero nange nali omu kwa abaagala nnyo ebyamagero mwe nakutomerera. Nakuwulira ku leediyo nga weeranga saawa zaali ssatu awo ez'ekiro ku biiti kwe mwali mwerangira y'abasawo baganda mwenna nammwe abeebiri mu busumba ng'ate mugira mu vazoni y'abasawo. Munnange ng'enkuba yetonya ku kyaki ho buli eyaliwo ng'agamba leero luno endwadde walagira zigenda kuwona, abangibwa amabanja agenda kugwawo, abanoonya emirimu bafune, abanoonya enzaalo baba bufumbo bakugoba ku mulimu ng'oli wakuzibwayo, byonna mu buli ngeri buli muntu alina ekiba kikututte. Kumbe kyaki yo ssebo eri ku muti waggulu awaaliwo emiti we wazimba kyaki eyo ng'eri miti era kyaki yo yali miti. Waliwo abazannyi ba firimu kye bayita okuzannya nga weetaaga enkuba naye nga togiyina ssaawa eyo, naye nga siini gy'ogenda ozannya ya nkuba. Musiba ttanka waggulu webanga oyagala okutonyesa enkuba n'ogitonyesa okulaga bano nti enkuba eri mu kutonya okukoma ku kifo wonna w'oyagala. Wawaayo obudde wakyetegekera amazzi ago gaali mangi era bwe wayogera bali baali kwalaati abaasumulula kyonna kye baali bakitezeemu engeri bakisumululamu amazzi ne gayiika okumala eddakiika ze gaamala kuba gayiikira mu maanyi era enkuba eyo yaky'omulundi ogu ng'amazzi gawedde mu ttanka. Kakati ab'oluganda waliwo ebyamagero ebayita ebyokukyamuukiriza abasumba kwe babadde batambuliza enjiri yaabwe okubabba. Kati ebimu ku ebyo nti ajja n'apanga ekintu kye olwo buli muntu yasonda nange nawaayo kubanga waliwo tewali tosobola kwerekereza ssente zonna nasigaza enkumi ezi
tano nga zintu sabutu saka naye kubanga sentezo wali abo bukadde basoka ne bawaayo ne kuddaka abemtwala tano simanya 3 2 10 2 mutwalo pa ku tano nga buli omwale tabulesi ze simanya ne 10 10 nga tetujira mu yoyogano abakadde basoka twasonda sente era olunaku oluwayola naye nkuba teyalinga evudde mu ggulu nga bwe wali okirambisa enkuba gwe wajeekolera mu tanka okubbirako abantu ba mukama mukama mulungi yakwanika n'ogwa naye mwebaza nti ate wazzeemu no yatula obulokozi nkusaba ku luno bambi towuddisa abantu weereza mu mazima n'obwenkanya olwo nno katonda nga bwe yakusonyiwa ku muli luno ndi ogwasooka era yabeerawo okutusonyiwa ebbanga lyonna kubanga tumusobya naye takoowa bamwenenyeza kiwedde omulundi ogwokubiri gwe wakola ekintu ekyanneewuunyisa wagamba si ggwe wagamba waliwo omusumba alagira ababeerako abaddirira nti muzibirize omusumba ajja ne ŋŋamba lwaki tuzibiriza ng'omusumba ajja nze sizibiriza nze nagaana okunzibirizisa saazibiriza ogwo omulundi gwali mulala nabeerawo ne ntunuyira abantu wayira abantu nga bangi ab'ebigere n'ab'emmotoka ab'obugaali ne pikipiki wayina abantu ate agendako namulanda ku ntebe roodi ewakiwedde muwanguzi wasubwa omusajja yayina abantu kyovaola baba n'ekitandika mu maanyi nakyera ndoza kigwa mangu tekyali tekitowali munywevu n'akamu munange mba ntunulatunula bwe nti noonya omuntu wagenda oyita maga amaga abantu bonna mbala abazibiriza bali mu kasiriikiriro ngenda okulaba kiwedde wafubutukamu siringi waggulu ey'okukyaki naye nga weekutte ku kantu ka buno bulo bamasannyalaze obwali bugabbedda babakwata nnyo ne buvaawo kaba kati ninnyo nga wotalina maaso oli akakulagano takalaba kowajja weekutteko seba wali musajja muddugavu oba kati era okyali oba weerusa sinze simanyi ng'oli munene mumpi oyina neko ne ku lubuto nga lolina bwosobola kwekwatakwako akantu kawaya naye kowajjawe era natwala obudde okulaba lwaki omukono gwo gwajja bwe guti ng'ova mu siringi okutonya ku kyaki mukama n'andaga akawaya ako kaali kati nniinya bwennyini buno obulo bamasannyalaze n'ova waggulu n'oyita mu siringi kyokka nno nga tewali kituli tewaliwo kituli bannanga abooluganda n'otonnya bw'oti ku kituuti awo nno wamala okutonyako nga nkulaba n'amaaso gayinga n'abiri siina ndali bino byenjogera mwagala nnyo ogamba mbu waliwo omusumba amusindise teri ansindise Yesu Kristo yennyini yantumye okulongoosa omulimu gwe ng'alaba abantu basusse okuvumaganya obulokole ate ng'obulokozi ye yabuleeta okulokola abantu be twabaawo omuntu yenna awaayiriza omulala siina ali mabega waakino okuleka Yesu Kristo yennyini ensonga lwaki nkola n'obuvumu n'obumalirivu kubanga obukumi bwange mmanyeera ya buyina sigenda kutya mwana wa muntu kubanga naye watondebwa nganzi ate mukama ffenna yatulinako obuyinza bw'alagira kibe kiba sitaani gwe musinza yayagala okumpamba ne muwangula kati ye yatya nze kati sigenda kubatya kubanga sitaani kati atenze ndi kirooto kya ntiisa gy'ali muwanguzi bw'omala otonnya ku katuutiko n'osemberaawo ku mbagiyita olutaali ako ke boogererako ako wabeera bayibo n'ojja wakazindaaloko buli kimu nali kiraba ekigenda mu maaso awo nno n'olagira nti muzibule amaaso era ku olwo wayinako omuntu gwe baleese nga yali avudde mulago nga bamusiibudde agenda afiire ewaka ng'abasawo bakkiriza mbu si waakuwona n'olagira baamuleeta mu kyaki omwo nti atambule omusajja yali alwalidde ebbanga ddene emulagaawo wabula ng'asigazza amagumba nga n'amaaso gamaze oggwayo munda naye wamulagira n'asituka n'atambula naliwo naye waayitawo ennaku bbiri naddamu ne nfuna amawulire ne baŋŋamba nti omuntu oyo yafa wadde wano gwe wali omaze okulaga nti awonye naye mbu waayitawo ennaku bbiri ago gwe waliwo yagampa ow'omunda eyali omu ku abo b'oweereza nabo yafa kiwedde bw'otyo bwe wali ofera abantu lwaki mbaleese nti kiwedde gwe wakubadde kati wakadda mu buzo gy'olokoke nga naye mugenzi yiga naye bwe yalokose ku ssaawa eisembayo kitegeeza nti mwali mwenna mukimanyi nti temwali balokole kyekyo kyabazizzaamu okukola ki okulokoka kati mukyala Namutebi Blazaroni ne Kakande muli mpagiruwaga mu mulimo guno kuba muyina abantu abakkirizaamu bangi singa nammwe mukola nga bannammwe bano ne mulokoka obulokole bugenda kutuuka ku level
Nakakando osobola okuyimuka n'ogendo wa Bugembe n'osabisa ne Bugembe nakola bwati najje uwo n'asabisa loni ng'osobola ovaayo n'ogendo w'omusumba yenna omulala wakati ng'owange Pastor Edgar Kwagala n'ojja n'oyimira katuti n'osabisa naye najje uwo era bwe kityo Namutebi n'ogenda waliwo Reverend Papa Maketa aliawo Matete aliawo Kawanda bajita Church Love and Care n'osabisa naye najje uwo nti lwaki tuleme kubitanga ku church z'abalokole n'ogenda nsabira Ntebe n'engosula wa Namasuba Nao nao ise, nga wali ochaji. Olina aveni na masuba naga ansabila wachiso. Luwacha agenda wachiso, ntie wali omusumba we. Tuberenga uchachi yobloko yo nao ujisangu, uchama buchami. Nosaba, nkati wali wonsonge kulo bela geda. Kubanga mwena mgena kubela nga mulo weleza mafuta gegamu. Agobloko zingate wali woye rimbi ze mchintu chidala kuta chifana nchaba no, abatukirifu. So, nga tuli mu bire bisembayo bino ebya Yesu Kristo fa bamulindirira era bamukkirizaamu nti yatulokola kutwala mu ggulu tusaba mwetereze bambi muleme kuzikiriza bantu kubatwala mu geyena kino kye kiseera teriyo budde bulala teriyo kulanga kulala tuyina kuterereza kati nsobi zaffe teriyo mutuukirivu ku nsi ekyo kye mbabuulira teri mutuukirivu fena tutambulira mu kusobengana naye ekitukuuma okubeera era tutambulira mu kubira abatuukirivu kwenenya era mukama ne tumusabamu abatunywereza naye atumanya ne tudamu yani tusobya abasumba muli bangi abega ntika ku ndigaza mmwe nga muzeebakako mu ngeri y'okubalaga mbu mugenda bawa amafuta simanya bano baagala nzaalo n'omuzza mu kafunda n'omukozesa eyo makyakigamwe waliyo obusenge waliwo omusajja yali ampangira bamuyita William Kintu awe lugalo gende ebweru baakumpaako sitole baabanga ky'okoze abaana bano b'otwala ebweru nange wali ndoozo yagala kungattaomu kwabo naye bwe wandaba ndooza nga ndi lubuto n'olowooza lwa mwana ebiseera nalina olubuto nga lunene engeri gye nnali sinnabakutandika byakusiiba nnyo kye kyannyambye oluveeko nze bannongoosa olubuto ne sirusiba kati bwe wandaba n'ondagula mbu ndi lubuto kumbu lubuto lwange lunene bunene terwayo lumwamuna naye saba nga gw'olaga mbu ndi lubuto mulimu naki kati muli bannabbi ba bulimba era nze olunaku lumu nabbi kakandi we yayogera mbu walukaga agenda kufa nabeera eri nenseka naye nga walukaga singa nze nakyogedde kati singa yafudde dda so Pastor Bugingo gw'oddako Pastor Bugingo mukama yakundaze oba yakundaga naye kamera bwe mala okutunula mu bweti nga mmaze okulaba mu masuuti go wali mu suuti ya bbuluu kale waliwo eyanze okusa nze nenva mu kirooto nga simaze kufuna kamera y'okusikaninga butya bwe kwogerako naye nkyasaba mukama akomyewo ekisa anyongera abalala buli yonna gwanaabambikulidde ndi wakumwanjula eri ensi kibayamba okumanya nti ensi ebategedde okweddaabulula mwetereze mulokoke buto mukama abawe nnyo omukisa mwebale.